Yeseo. Nkwegayiridde. Tonsibya tondeetera bizibu. Hello, nkuwulira. Yes, katika mbuuze. Wenga muna Uganda. Kirowoozo ki kyewandiwadde Museveni kale abalookinze down abagaanye okutambula naye ng'asuubira okubata wiiki ejja. Kirowoozo ki kyewafuna Uganda abo bonna abali abawuliriza? Ekisookera ddala. Nze ku ntandikwa naye ndowooza ekizibu kino. Kiriwa? Nti eky'obulwadde. Yes, sir. Nfuna bategeera nti ekizibu kituuse mu ggwanga. Nga gundi zonna zirina okukola ebitongole birina okukola. Nga bimaze okulemererwa. Mpulira. Waliwo ekitongole kye tulowooza okuba nga kyate kibeera ne disipulini ey'enjawulo nga kitongole ky'amagye. Era ekitongole ky'amagye bwe kitandika okuba nga nakyo tekikyasobola kuwulira. Kyekisemberayo ddala okuwulira. Lwaki ogamba ekitongole ky'amagye tekiwulira? Anti kakati Yes, sir. Bw'obanga oddidde ekitongole ky'amagye kigamba nti ekitongole ky'amagye kigenda kugaba ebintu bya nabbi. Yes, sir. Ebintu bya nabbi zino weesanga nga saaviisi tetuuse ku muntu gutuukako owa wansi. Naye nga ekitongole kyaliwo ekyalina okukola nga nabbi nga kyalemererwa ekyasookawo. Kino kitegeeza nti bw'oba oleesa amagye ate g'ogasuubira okuba nga tegagenda lemererwa. Kuwulira. Olwaleero lino eggwanga abantu emmere gye baasonze ne gavumenti emmere gye yakaleeta entono. Ekisookera ddala yavudde mu bantu nnyingi nnyo okusinga eya gavumenti. Kwegamba Uganda gavumenti okuvaayo ne yeekubira omulanga kiraga nti embeera mbi ate abantu bwe bagyetaagidde ate ye basaba. Ate nga ne bw'oba okubasaba obasabye. Kuba nali ku TV n'endaba obasaidizawa abatuuze ab'omu byalo abalimi ne beeweereza ttulaka z'emmotoka z'emmere zaali zitipa. Yes, sir. Tipa bbiri ezaali eza green nga zijjudde amatooke. Yes, sir. Era nga abatuuze bagamba nti tuweereze emmere eno egende mu basawo abakola ki abali mu kujjanjaba eggwanga. Kati kitegeeza nti emmere yokka mu ggwanga tetwandibadde tulina njala mu byalo tebaddeeyo njala. Yes, sir. Kitegeeza Uganda erina emmere eyayo. Obuwiiki nti abantu bobeera nga gavumenti oba yetalina busobozi. N'obasaba mu mutima mulungi ne bakuwa emmere. Yes, sir. Mu bantu ekisookera ddala emmere gyeri. Mu bantu. Kati emmere bw'oba ng'ogibasabye mu mutima mulungi nga basobola ogiwirizinga ne bagita. Kubanga tukirabye nga bakikola nga n'eggwanga terinavaayo kubasaba buyambi oba kusaba abantu balina buyambi bakole. Abantu ne beeronda rawundi ne batandika okuvaayo. Eggwanga lirina saba abantu obuyambi oba gavumenti erina okuwa abantu obuyambi? Eggwanga gavumenti yandibadde ebawa. Yes, sir. Kubanga ekyo kyandize eggwanga okusaba abantu bonna nga nalyo lyamaze okuggyayo amaanyi gaalyo. Yes, sir. Nzeenya bwe gabeeranga gaweddewo oba gakendedde n'olyoka ogaba bannange mu ggwanika lyaffe twaggyayo ebintu bwe biti mu nsawo y'ebigwa bitalaze mwalimu ssente bwe ziti zaavaayo zaakola n'owadressinga eggwanga n'olaga byonna ebintu ebyakola ki. Nkuwulira. Ebyakola ne bwe byatambula. Then kiri kyekiringa ekisembayo ng'ogaba naye kati omuntu yenna oba mugagga oba muntu nga badde mulimi ng'olina emmere yo olina emimmonde gy'olina ki. Yes, sir. Ebyokulya bitandika okukungaanyizibwa mu madisitulikiti buli disitulikiti abalimu obuyambi babukungaanyize ku disitulikiti mu disitulikiti eyo buli buyambi obulimu bukungaanyize omwo. Nkuwulira. Naye nga kyekyandibadde kisembayo. Naye kati fe olwaleero tukutte ekisembayo ne kisooka. Okusaba abantu kwasoose. Kwe kwasoose. Actually abantu balina n'emitima baagala nnyo eggwanga lyabwe kuba abantu beeronze bokka olinaakwata byakuta olinaakwata n'aweereza. Naye ne weesanga nga nabyo tebikoze nga bwe birina kukola. Yes, sir. Kuba kaakati olwaleero bw'otunuulira mu bitundu gye baasookera emmere gye baabawa yakola ki yaggwawo dda. Obuwiki olubuto baluyita lubuto kyoto.
olubuto lwaki baluyita lubuto kyoto olubuto lulinga kyoto bwolaba ekyoto nti bw'oteekamu enkuzi zaaka ne ziggwawo ng'olina oteekamu endala kati bw'owa omuntu ng'olinga agamba nti omuwadde kumwejjako ali omulundi gumutaddemu kulya kitegeeza obanga agamba nti mala okulya nkukuba amasasi ofe kuba enkya sirina birala binkwongera yenkola muzeeyi yakolamu kaakati yenkola ekolebwa kaga mukulaba uko mwa M7 yakotogedde bukotogezi bannayuganda simanyi kigendererwa kiri kisinga agamba nti oba yakotogedde naye nga abantu gavumenti yandibadde ederivaringa ebintu ebyo mu buli kitu kubanga ogenda kwesanga buli kitundu kirina poliisi kati buli disitulikiti webeeramu poliisi just yandyongeddemu bwongezi mu namba kati poliisi nederivaringanga ebintu mu buli disitulikiti eyo negabire kuba buli kitundu kirina amagye buli kitundu nekituusa ku bantu kuba olwaleero poliisi bekwatagana nezi LCs ne ba councillors musobola okutegeera ne mumanya nti kakati kino ekitundu kubanga bino olwaki census zibeerawo census zibaawo musobole okutegeera eggwanga omuwendo gwe lirina mu buli district mutegeere nti buli district eno erimu omuwendo bwe guti kituufu nnyo kituufu ddala ekyo okiwulira kati kitegeeza nti musobola okupulaningira abantu be mumanyi okiwulira waliwo yagambye gavumenti yandikozesezza omukisa ogwa ministry ey'ebyokwerinda ebyobulamu engeri gyebadde etambula mu bantu bonna yandikozesezza omukisa ogwo n'ekola census kuba buli muntu abadde waka nemanya abantu bameka beepulaningira nga budget ennatuuka ey'omwezi ogujja olowooza yabadde mutuufu oba yabadde mukyamu nti bano ate abandibaze abantu be bandibadde batambuza obulwadde anti kati buno obudde kiyinza okuba nga kirireeti naye just waliwo kye bayita estimating omuntu okuestimatinga osooka n'otula n'ogamba nti twasemba okubala kubaddewo emirundi emeka ogwasooka baali bameka ogwokubiri baali bameka kuba kati olwaleero bwe kibanga ddala ekizibu weekiri n'otandika okusindika abantu bagende babale abantu nga n'abagenda bennyini tomanyi gye bava unless ng'abantu oba ogenda kwetaagisa magye naye ekibuuzo kiri nti amagye bona ogeetaaga mu mmere ogeetaaga mu kubala oba onomalako awo osangawo ennyini naye nga lyo kikkiriza nti bakoze omulimu gwa ttendo abaani baani ab'amagye abakuumya abantu nga bali waka bagezezzaako okukikola bakikoze bulungi naye obuchallenge bwegenda okuva nti ebisondeddwa tebigabiddwa nga bebirina kugabibwa kati kibanga olwaleero recently nagenda ewa RBC nali ngenzeyo okumusaba bbaluwa nga njagala twala mukadde mama wange mu ddwaliro afuna eddagala buli mwezi naye omusajja yantambuza okumala ennaku 2 nasooka nenkeera olunaku lwe baali baweza emmotoka z'obuyonjo nenteekamu omukadde ne muvuga ngagenda owera saa 11 nga ndi ku RBC ku ofiisi ne mugamba ono ye mulwadde mbadde mutwala Kampala yogerako ne dokita amujjanjaba n'angamba kaakati leeta ebbaluwa z'abadde asangiddwa ng'atambulirako z'abadde afuna mu ddwaliro n'enzimuwa naye n'angamba kaakati ebbaluwa nandigikuwadde zino saa nenkubira dokita nga naye waali dokita n'angamba nange kuminyini bwe batanabagaba speakers n'angamba kaakati dokita n'angamba nange kenyini sinafuna speaker sinaba kukkirizibwa ttambula ne mugamba ono kati kitegeeza ebbaluwa bw'ogimpa buno obudde kiba tekikola kuba dokita naye sijja kumusangayo mu ddwaliro netukkiriziganya nti enkeera nkomewo akole ki ampe ebbaluwa enkeera natuukawo ne mulinda ne ziwera ssaawa 6 nga mukubira essimu ng'essimu agirina nga tabisivinga natuuka ku ofiisi ndowooza nga waliwo abantu nga 50
kwewala bisi nga tumulinze naye nga tumulinze atutte omusirikale mbu abatuuze baali bamukubya bano abantu bwe baali bakatandika okukwatisa abantu disipulini okubeera butatambula kati baamukuba omupoliisi gwatambula naye kati yali amututte ku ddwaliro naye nga okutwala omulwadde ku ddwaliro tekitegeeza RDC kubeereyo kuba emirimu giba giyimirira erabira abatuuze bakiikirira kuba si gwamujjanjaba gwe mulimu gw'okubadde muddusa mu ddwaliro mukwasa balina mujjanjaba ab'ebyobulamu naye kati ye mu ngeri endala yalinga atwewoloza atwekwese mpulira seba kati oluvannyuma ennyo waliwo oba yali mukulembeze ekyeyamukubira n'amugamba abantu bali wano bangi balina issues ez'enjawulo oba olina okujja n'owuliriza issues zaabwe n'owa asaanidde okuweebwa atasaanidde kuweebwa n'omunyonyola n'omuma naye nga wooli kikulu kubeera okuba omuntu kati obudde bwe tasobola kulaba kunnyonnyola ate amasimu bagakwatibwabo abantu betaagira yes naye nze nali ndi mu pulaani ekubira bannamawulire mbannyonnyole mbagambe kati we bituuse ngenda vuga omuntu baddeyo akavubazi ng'eggulire ndi muvuge nga eggulire limaze okufuluma naye ng'olowooza obulamu n'obwamuzeeyi oba tobutadde mu matiga maama waffe anti kaakati olwaliro omatiga era gaali weegaza olw'ensonga singa olwaliro nkubira bannamawulire ne mbagamba bannange ngenda kumenya etteeka oba omusango naye kigumenyesa kino nojja n'okwata eggulire bifo nga sinnaba kukola musango nze ndowooza bwe muteeka mu mmotoka ne muvuga mu kifo ky'okulinda okumala okufa eitha ogenda kunkwata onsibe naye ate omulwadde togenda musiba ye ojja mutwala mu ddwaliro kuba kati nze amuvuze onkutta omusango gw'okumenya etteeka okuvuga nga sikkiriziddwa kutambula naye ate nze ogenda kunkwata onsibe naye ate omulwadde yafunemu agende mu ddwaliro kati nze gwe basibye sigenda kufiirawo naye omulwadde agenda ate gwabeerako gwamutwala mu ddwaliro yiyo gwamutwala mbasawo kati ate bwe bakugjawo olowooza naye batubisalidde ye tebasobola kumusiba kuba olwedde mulwadde kitegeeza naye ate gwamulabirira anti kati olwo kitegeeza obuvunaanyizibwa bugenda sigaza poliisi kuba poliisi egenda mukwate mutwala mu ddwaliro gy'abadde alina okulaga kitegeeza nti olwo ngenda kutandika okudiringa naawe omuntu ng'amateeka go gakoze kuba olwaliro tuliwo bannamawulire okimanyi nti bannamawulire balina olo nnene nnyo gyebasinga eyamba ku bantu ba bulijjo era kati omuntu poliisi gye yasigaza munnamawulire ye baakapu gye tulinga gye twasigaza okubanze nga sinnaba kuteeka mu kuvuga nsooka nojja n'okola story omulwadde then ngenda okutambula ng'abukedde yalikubye monitor yalikubye new version yalikubye kati nze ngenda okulikola already nina baakapu nti nakikoze lwakuba wabadde ogaanya ate ng'omuntu mulaba yeyo kuba mu bubi bagundi bo tobawulira bakuba abantu amasasi abagundi tobawulira bakuba amasasi aba LDU kati nenkubuuza bw'aba maamawo oba mutabani wo omwana wo olw'okuba oli bamukubye esasi kulinda akufiira mu mikono omale ogende okaabe omale olifulumya eggulire nga bamukubye amasasi ekisooka singa obeera wa traffic n'onkwata nga wandabyeko kubukedde nsonga yange kuba mukadde maama kati amaze ndowooza omwaka mulamba abeerawo lwa ddagala singa oba walirabyeko n'ondaba nga muntu y'omu oyinza okunkuba amasasi ate era waliwo ebintu ebimu nga takinga risiki katonda bw'aba akuyambye n'akuyamba oba kuba zisobola kiringa luli baali baganya abantu okugenda okuza ekyala balina embuto olwaleero tolimuawo nabyakutaalisa kituufu kati oli akedde ku makya olubuto lumulumye mukyalawo naye ng'ate mu butuufu yeetaaga ogenda okuzaala just department zonna ez'amagye oba abali mu gundi beetaaga okubeeramu n'abantu nga mu butuufu asobola okunnyonnyolwa n'omulaga incident n'agitegeera kuba kati nze togenda kunsuubira kutuula kati kiringa olwaleero bw'ogamba omuntu okutuula ewaka abaana alabe omwana bw'atondoka enjala agwa eri afe omuntu tomusuubira kutuula waka ng'omwana we ali mu kufa njala togenda mulinda kumala kulaba mulambo waliwo oluusi embeera lw'eyinza omuleetera okwekyawa ne mukozesa kyatandikoze
so tekyandibadde kirungi ebintu ebiyinga bwe biti ebiringa ebyo gavumenti okubirinda okubeerawo so ng'ate abantu singa olya ekisoboka so ebizibu tukyalina ebizibu bingi naye olwaleero abantu balina ebizibu bingi abantu balina ebizibu bingi olwaleero abantu abali ku ddagala abalina AIDS nga balina ebizibu ebibamala olwaleero omuntu abadde abeerawo lwakuba akola takola omugambye atuule ewaka kyalya takirina alina ekizibu ky'obulwadde so ndowooza nti ebizibu tulina bingi gavumenti byerina okutuula wansi erowooze nnyo kale ssebo kati obubaka obwo katubongereyo nedda mukama wange